ebikuru masukkulumu biwagiddwa sukuma business yetu kaku mutendero gwa waggulu ne DFCU personal current account oba DFCU enterprise account account yene esoboka era oyanguyibwa okwewola n'okufuna amagezi eri abakugu baffe mu byenfuna DFCU bank with pressure fe tugenda kukola emirimu gyaffe nga tetulina era temugenda tulako na mawuli nga mutulabye olwaleero sale tubawadde wannaku mbale abasawo abagezesebwa batadde gavumenti ku nnyingo okukola ku bizibu byabwe. The board agreed to have these 29 pupils, candidates, write the examination from their school. They will not be taken to write the exam where they were registered in one of the schools. Government erina entegeka kuba yizi. Abakwatiddwa ekirwadde kya Ebola ebibuuzo baakubituula lwabwe. Nga babalisa akakanja. Kakati emidaala egyo gyammwe. Ab'obutale mu Kampala babuukira waggulu. Saba Minister Nabbanja wadde ebiragiro ebipya ewandigira. We are waking up and say we want also to use our natural resources and industrialize. Mumpulira ebimu ngenda kubyogera mu Luganda. Kituufu twazimbye mu ntobazi. Minister ategeezezza ng'ekizimbe ekyazimbiddwa eky'eddagala bwe kirina okukyusibwa.